Yes, agamatia still ajiliko. Bane, amaulire goma anjira nga itunjize tubategeza. Ane walue bintembe tasola kubosa maso. Ate wisele wisinga nga vitrendi nzenga. Tuina kubio girako tutegere dala H2 chichi. Okusinzira kuri research bwe emirire nenga insonga ya kangambe sija kugisiba nyako edikenzo kubanga kaba deka wairo edikenzo na kenyiga mbwenyi insonga ya mukuru grenade ne nalongo batamtegera mchalo wa AK-47 mchalo yo namwandu wa AK-47 mchalo ebambi yasigalawo yasiyabira okulabira abalongo kwa AK yali amzalamu abalongo era naye yafasalongo wade yali mwana mto kubanga AK-47 yafila ku 25 years naye omukyalo oyo tumukwatidde nnyo musaga nyingi, tumulabidde musaga nyingi. By the way, no si esose. Omukyalo oyo yaliko musaga gye buvuddeko, saga yakubba batunda fake gold e Dubai eyo. Omukyalo ono nga ya spearheadinze saga eyo, ne babba sente ezisoba mu million 2 eza dola. Era kigambibwa nti we bajja wano sente ezo zaziza ku muzigo, kubanga zabalemu okugabana abamu ne baki. Kugama nebijjamu kigoye wezi nga abamu ne babasiba iso nekwata abantu abo bubinyo nenga kyosi kyatulese omukyalo ono yavuddeyo weekend yennyini n'abaako ebigambo byayogera nga bidirecting eri grenade nga kirabika kubanga gye buvuddeko grenade yakola post ku Snapchat ye n'avaayo n'awandika statement nga statement eno eraga nti agobye omukyalo ono n'alongo okyegera naye bane grenade simanyi ki bane kyogere nako grenade ono ayina omukisa gw'abakazi abakulu abana twatondewa kusima ziwa gamba basajja twatondewa kwa ki nenga abana kubanga bakigamba nti yebaka ne mukyala wa mbugo era ono yennyini yabyogedde ono magi naye nga ate ekyewunyisa grenade ayinayo mukazi n'omwana naye twabalaba kati magi olw'okumukyawa yavuddeyo n'agezaako okwabya ebimu ku byama katusuubire si bulimba nga bulese mu disguise ya busungu wabula nga ddala kituufu byayogera byali bituufu oba nga bituufu bannange binakuwaza kubanga mu statement ze twawulideko statement sagala nyo ziddamu wano kubanga mwazi wulide ku social media za saturating zenyo nga alumiriza grenade olw'okulya ebisiyaga nga kigambibwa nti omukulu ye agamba ono naalongo nti Edikenzo harmonize God's plan mbu baali bamusiyazeeko okusinziira ku statement ye sagala ebigambo mbitemeeteme mbiyise bbali kuba kusiyaga oshegera naye nga ye grenade gye twamulabyeko ng'avaayo stile okwetonda ku nsonga eno yemu naye nga kirabika teyayogedde nnyo era okwetonda kwe yabaddengo baatamidde kubanga bw'omuwulira ebigambo byakozesezza tatuukira ku nsonga tayogera ki oshagira naye ate Edikenzo ye olunaku lwegulo yakoze press conference wali mu maka ge aga big talent emakindya ku ofisi ye n'avaayo n'ayagala okulambula ku nsonga eno nga kirabika naye yamukuteko nnyo lwa nsonga nti naalongo yamuyingizzaamu mu ngeri emu oba endala nti yagamba nti grenade yalimba naalongo nti yagenda Dubai ne Edikenzo era bagenda naye nti Edikenzo yalina okubeera nga amwanjuluza abeere nga amuteeka ku stage kubanga kye yali asuubizza amulaga ensi abagambe ono grenade ku Afrofest gye yaliko wali mu Dubai kyataakola era nalonga agamba ekyo saakiraba wabula mwali mu rumu simanyanga mwekola bino simabiri nga nange kyannako kyoba grenade girlfriend wa Kenzo mundegezekemu kulwekyo kubanga kati ebintu binaimu bizibu naye nawe saagala kwetoolera nnyo ku nsonga eyo bagamba biswaza tetujja kwetoolera wadde nga ababikola bo tebabina mu bizibu naye nga ye Edikenzo yavuddeyo mwana mulera ne abeera ng'abyegaana n'agamba nti naalongo byayogera tabiinaako kumanya era agamba nti nawe bagenda e Dubai buli omu yali mu roomu ya njawulo nti tebaali mu roomu yemu na Harmonize nga we kigambibwa era nga baasisinkana ku pate wokka naye nga olowooza gwe okusinziira ku ngeri gy'awulira ebintu bino olowooza ki ekituufu ki ky'olowooza nti mutuufu mukulu ono musuuza kubanga musuuza simanyi lwaki naye tuzze tumulira ebintu bingi ebyekuusa ku mbeera y'ebisiyaga waawo tufubye nnyo okubeera nga tumuteerawo omukono baleme kubeera nga bamusibako ebintu bino naye waliwo olumu ekintu lw'ekisukka bayde ojjukira ne byarema ebyo okubeera nti baawukanye lwali zasooka kubeera ngambo netugamba izo ngambo walala okutuusa lwe twakikakasa ne bukya ku maky omwana n'atukubako omusajja omulala kitegera so nabino ndowooza tubimye nnyo amazzi ekimala naye katulinde tulabe gye binaggwera kubanga era ennaku z'omubbi ziba meka ziba 40 kyonna kyekiri ffe tuliwo okubeera nga tukuleetera ensonga mu bulambulukufubwayo era tugenda kuba tugirondoola okutuusa ku luno lwe tunakigwako kubanga kati tutandise okufuna zi lead zewandiise lead abantu abasobola okuyamba okutuuka ku kyoyagala kyonna kyekiri nsigadde nze Uplife Senior oli ku Uganda News Updates YouTube channel oli waddemu okusubscribing oba onyumiddwa oba toyagadde lekayo okyegera nze kyonna kyekiri tujja kuba twongera okukwatagana ku nsonga naye nga beerako entertainment news nyingi ezikyayingira era tubagalanya abagikomiteko temujjangaoko.